SIA TV. We inspire before we expire. Yes, I'm here with Joe from the Corsair TV, a family, Mutiava, Mummy, but Zadzi. No, we know that Mabuli Joe or Muama Guafe, the kids, totally a talent, you know, and I was where to get on Zadja, a government in Nainara and Musambu. I think I'm very talented. Thank you for the come to Uganda. So, back of Corsair TV, Nanga, the host, DJ Suhi, the kids, the show program, your face. Amanya gange nze Mrs. Jamila Senyondo, aka Manager Mami. Ekintu sa Manager Mami, nti kubanga nina abaana musanvu, abaana abo bonna bali talented, ate I struggle a lot okulaba nga talenti zaabwe, buli mwana talenti ye efuuka ensonga mu ekyo kyabaali. Welinya Manager Mami weli apa. Kakati ochikolo cha utatuya talenti za abaana abo? Okusookera ddala nsooka kugamba nti ndi musabi kuba Katonda ali waggulu oyo yagaba buli kimu. Nsaba nnyo ate n'okutabikusaba kwokka ne neebaza. Abantu abasinga bwagenda mu kyaki asaba busabi ne sometimes ngendayo okwebaza. Okwebaza ku Mukama nti nzaani azaala abaana musanvu naye nga buli mwana afuluma alina talent. Ekyo nakyo Mukama n'ekimwebaliza. So kati enkola endala gye nkola nsoba nnyo okulaba nga buli mwana talenti ye gye kasita ngizuula okuva nga muto ngikwatako okuva nga muto nkola ekisoboka niteekamu ssente kakati first born yali mutambi wa mpiira kuba ye nazivaamu nagenda mu kufumba emmere era ye akola mu restaurant ezamaanyi kibuga. Second born bamuyisa triple S Saha oba ye Serugo Saha aka triple S Saha muyimbi actor model era ne awadi ya fashionista ya 2022-2023 ya yagirina. So kati ekibuzo ky'ombuuziza nti nkikola ntya, ndowooza nteekayo effort y'amaanyi okulaba nga ntuukiza talenti y'omwana kubanga omwana bwenzuula talenti ye nga muto ne ngimulabamu ne njogera naye oba olusi naye n'ayogera nange naŋŋamba kino kyayagala nkola ekisoboka okunoonya kati ng'omuyimbi noonya sikiri ennungi eziriko ne bamukolera oluyimba nenoonya abakwasi ba videos ezinungi eziriko ne bamukolera vidiyo ne nkola ekitonotono ekisaamusaamu kyensobola okulaba nga talenti nkikola ki evaayo. Nina abayimbi babiri nina Chuko Esaha ne Challenger UG nina DJ bamita DJ Suhi nina makeup artist bamita Lady Shami nina footballer Kawes Imran bona bona nkola ekisoko okulaba nga talenti zaabwe zivaayo. Siri kwene enjogera y'abazadde abamu abagamba mbu omwana bw'omupushinga mu talenti agenda kufuuka muyaayi. Nze si kyendiko nze ntagetinga nnyo ebintu ebyebweru ab'ebweru batusinga lwa nsonga bweti nti ye omwana bw'amulaba nga muto atandika ne talenti ye omwana agenda okuweza emyaka like 10 ng'omwana akita kati nange ye tageti gyendiko. Kakati ekikulu ky'okulaba nti nno bafulumye bavuddeyo bulungi nange kanfulumyemu ekikolo ki? Ekyo ky'ombuuzizza omwana bw'omujja wansi nga mukwano gwo
munyumya na ye bwabira wekizibu ne munyumya na ye akula manyima nyo mtu mfano gwange nakula nakula kati mu bya talent mukula mwenango munyonyola kino bakikola bwekiti ne kino bakikola bwekiti tomulekerera oyino muyambako kati nze mbeera ku TV bwabali ku somero ne manya omuyindi gundi yakoze bwati gundi ne gundi yakoze bwati bwakomawo ne munyumiza ne mugamba kino tokikola bw'oli bango okuze tokola bwoti fayini ngenda kukushinga mizikiwo oba talentio naye kati omuyindi bwati ne bwati yakoze bwati kino tokikola oluusi mbeera ku TV nendaba oba waliyo studio offer bicho bwe bicho bimbira kera kwa komo nga mugamba kati waliyo studio bwe kati ne tubeera related mu ngeri ngeyo ne tubeera ba mikwano kubaira naye abakimanyi bwe mba ku ssomero mba kama myasigaddeyo buli kimu akikola kati bwakulira mu eyo embeera bwekyo agenda okukula agenda otuuka emyaka 15 nga naye afuna ssente ezo lwaki wasalawo okubeera manaja abalawo n'otaba wa manaja Sandesero obutaba waba managers balala omwana bwaba muto aba yeetaaga parental guidance kyesasobola kulaba mu bamanaja balala manaja bwavaayo nti agenda managinga mwana ye eimu ye ebeera kukunoonya ssente ayinza okukozesa omwana oyo okuva ku makya paka kiro naye nze bwe mba nga nze nkyekwatiddemu waliwo ebizibu ebyewala nsobola okugamba nti nno eyo tagenda genda kyo yabadde wanoano akooye ate n'ekirala manaja zojja kwesanga nga tawadde mwana oyo tayina nsoma yet education nayo eyeetaagisa wadde oli talented kati nze nga nze mami okubeera manaja w'omwana wange mba nze nina engeri gye nkikolamu kati ssomero kati talent kati ssomero kati talent ate kitali ku manaja manaja yafa ku kyakunoonya kati kikibulu nenze nebizibu engamba no omwana anogenda ku ssomero no omwana akooye that's why nasalawo be managing naye bwe batula bamanaja nzija bakuba gye bali babayaayaanira babaagala naye sinasalawo bwekitinya nze Mrs. Janira Ssenyondo aka manager mami oli manager obedda nze mbazaala era nze mbamanejinga nga mulidde omuzadde agambe manager ate mukaseera ke kamu ye muzadde bena nga bazadde kyamutira talenti z'abaana bamwe kale nga wetuggalawo katuggalawo kale bwe mwebale mwebale kutulawo